Emigogo gy'abafumbo 13 gye gigattiddwa mu kyengera ky'abafumbo ku Kereziya St Joseph mu kyengera Paris era nga Reverend Father Henry Byekwaso akulira ekitongole ky'abafumbo ku Paris eno yakulembeddemu okugatta abagole bano. Ona asinzidde mu kuyimba mmisa eno n'asaba abagattiddwa mu bufumbo obutukuvu okukuuma ebirayiro byabwe bye bakubye olwaleero kibayambeko okunyweza obufumbo bwabwe. Ono ayongeddeko n'abakuutira okwesigangana okutya Katonda wamu n'okubeera abagumiikiriza kubanga ebisoomooza abafumbo bingi. Oluvannyuma abafumbo bano bakubye ebirayiro byabwe wakati mu kusaakaanya okuva mu b'enganda zaabwe. Justin Nasuna akulira ekitongole ky'abafumbo ku Paris eno yekyengera akalaatidde abagattiddwa mu bufumbo obutukuvu okwerabirira obulungi era n'abasaba okukuliza abaana baabwe mu ddiini. Mikaeli Luwenda ne Semwezi Immaculate abakulira abasesa ku Paris eno era nga bebavunaanyizibwa okuteekateeka abafumbo bategeezezza nga bwe bakoze omulimu gwabwe obulungi era ne basaba abagattiddwa mu bufumbo obutukuvu obutabaswaza bano era babasabye okubeera ekyokulabirako eri abalala wamu n'okwewala obutabanguko mu bufumbo bwabwe. Tubadde mu kilasi emyezi esatu nga tubateekateeka bakubiriza baleme tuswaza baleme kuswaza sakramenti saba bakuuma obufumbo bwabwe paka kutuuka kufa n'okubwawukanya. Banange ebibiriza abafumbo mwabasazeemu ne mugattibwa mu mbeera ekyokulabiraku eri abalala mulwanyise obutabanguko mu maka embeera bw'eba ezze mwesige Mukama Katonda ate omwegayirire okulaba nga ajjawo embeera eyo tuleme kozesa busuulu busuukiridde obufumbo bwaffe. Ate bo abafumbo abakubye ebirayiro byabwe abadde abasanyuso eby'ensusso beebazizza Katonda olw'okubatuusa ku kkula lino. Era bannaye nebaza Katonda olw'ekirabo kino kyatuusizaako. Nsabira na bonna abali mu kuteekateeka Mukama akubatuuseeko. Eki bannange omuyabusi nali banga oyina ekisaanyi bisaanyizo bannange mujje tujje tuyingire tuwere masimu nnyo tusembere tufune Mukama abeere muffe bannange. Tony Mayanja ya kusakidde eggulire lino ku lwa Dewuta TV amasukkulumu.